Kale atuwuliriza programu Ensulo, njagala nnyo okukwebaza nti mukwano webale nnyo, webale ddala. Saida Maskas muzukulu wa Mugema, nze nkubuuzaako. Programu eno Ensulo tutunulya bya buwangwa, buli ggwanga n'ebyalyo. Motto ya Buganda, buli ggwanga n'ebyayo, emu ku motto ze tukozesa, olw'ensonga obuwangwa bukufuga. Bw'ogenda mu ggwanga eddala awali obuwangwa obulala, mwana wattu, ate buli bwe bukufuga. Kyekyewuunyisa ku buwangwa, bw'ojja mu Buganda, obwa Buganda bukufuga, naye ate ne bw'oba Muganda n'ogenda e Buyindi, obuwangwa bwayo bukufuga. Era omukulu takulira mpya bbiri. Gwe bw'onoddira endege n'oga nti bw'onoozitwala mu mazzi nayo zijja kuvuga, tezijja kuvuga. N'olwekyo obuwangwa bwe twogerako obwa Buganda, ate buli nsi obuwangwa bwayo, mwana watu, Katonda mwakkiririza, mwakkiriziganyiza n'abantu abo mu buwangwa bwabwe, era mwasindikira amaanyi agabakozesa buli kimu n'obutabakozesa. N'olwekyo ffe tuli ku bwa Buganda. Nsozi Kirwana, babuuzeeko. Basebo ne banyabo, mbakulisaayo mu mirimu gyonna gye mubaddemu. Nze Kirwana Sozi, mwebale nnyo. Nange nze Kirembe Kabaale, muzukulu wa Nakirembe Kamba. Mbebaza nnyo bannaffe okutuwuliriza. Babuuzaako, mwebale emirimu gye mukola ku lwammwe ne ku lw'eggwanga lyaffe. Bannaka abalungi bannange, mwebale nnyo essimu ezo ze tufuna. Abasomesa mwenna gye muli ab'olulimi Oluganda, mwebale. Ate waliwo omusomo ebudde awo enkya, ndowooza nja kuba nfunye ennaku z'omwezi entuufu za gwa 9 muno ebuddo, ndowooza oba ne kati kamu. Abasomesa abali mu nteekateeka ezo, muntegeezeeko tulabe bwe tuyamba abasomesa n'abayizi baffe. Oyogedde Buddo n'onzijukiza. Buddo. Waliwo rediyo Budde awo enakasozi. Rediyo? Ah, bwe batyo bwe bagiyita? Rediyo Buddo. Kati empooma bw'etuuka, programu ez'amaanyi ez'obuvunanyizibwa ng'empooma, nga bagiteerako abantu, ng'abantu bawuliriza. Mulangira. Mulangira. Nakasozi. JB enakasozi. JB. Awuliriza Ensulo, awuliriza Kati nnyo. yakola ku rediyo eyo, ye kyakola okuteerako abantu bongere okuwuliriza, eringa Bwekityo kirimu boost. Boost. Kati boost eyo, ojja kunjogeza oluzungu, bansekerere. Nange mbadde simanyi bulungi kyo. Bansekererera obwerere ngaoluzungu lwenjogera si lwange. Abasomesa Kale. b'olulimi Oluganda, mwebale. Buddo tujja kubayo n'omusomo, ndowooza ne katikamu ku Light College. Naye mu mwezi guno ogw'omwenda guno, enkya nja kujja n'olunaku, olunaku entuufu. Asebo, tuzze amaka g'Omuganda tugasemberera bwe tutwagala tugamalirize. Naye atuwuliriza, tusaba akimanye nti yadde twogera mu maka g'Omuganda, bw'owulira ekirala kyetutuuseeko nga kyamaka, era amaka ge gaba gakiyise. Gegakireeta era gegakiyita. Ge gakiyita. Enkya sirwe si kwe kusunsula. Tukyalinayo okulanga okulala nkya. Kwe kusembyeyo okwaleero. Okwaleero. Gwe bw'otajja, ate tutugamba nti nze munsonyiwe sajja oba munange anti nkya. Saawa 4. Saawa 4 nga tutandika, tuuka nga tezinnawera 4. Oba otuukawo ogamba banaye nti nze ŋŋenda mu kusunsu, abajja kuba bakulaga wogenda okubeera. Sebo, tugamba nti saawulira, saategeera, nedda. Tuzze tukikutegeeza ebbanga lyonna n'ebirango biri ebirala obiwulira. Enkya lwe lunaku olusembyeyo, ate wetujja okutegeereza nti gundi ne gundi mwe musooka wano. Kale. Entanda Kaakati ntandise. olwaleero tutandikira ku ki? Tuli ku maka g'Omuganda. Ekyokubiri we tutandikira olwaleero yennyumba endala Era eziri mu eteekwa maka g'Omuganda. kubeera mu maka g'Omuganda. Ennyumba ezo twazimenya luli eddakaawo, twajja netukubulira ennyumba enkulu, kabuyonjo ne kati tulina ennyumba endala eteekwa obuteekwa okubeerawo. Ennyumba eno Abaganda bagiyita ey'obuko, naye kigambo kino buko ndowooza oba mu bugazi bwakyo mwe bagyeyambisiza, eba ya ssemaka. Ennyumba eyo eba ya musajja Ya nnyinimu. nnyinimu. Na nnyinimu awaka era agizimbawo ekisenge kimu oba bibiri oba bisatu n'obusobozi obulala, naye yandibadde ennaku zino oba ke kali ke bayita ka boys, balinga abagamba nti waliyo boys quarter. Omulembe guno gye guzze gututwala, naye mu maka g'Omuganda nazzi kuno nga mubeeramu ennyumba endala. Onzikiriza bweko akantu kempulidde bwobadde oyogera. Tulina okozesezza ekigambo nnannyinimu nga kituufu ddala, kyokka ate tulinayo ekigambo nnyinimu nga tutegeeza Ssaabasajja. Nolwekyo abantu ebintu ebyo babyawule, babyawule. Buli oyogera ku nnyinimu oba oyogera ku Kabaka, naye nannyinigo amaka ye nannyinimu. Nannyinimu tolaba Ffenna abali wano yoyo Era nannyinigo. Omwana bwe yali, bwe twali mu lubiri wano ku matikkira, omulenzi eyakuba eŋŋoma eyaleeta ennyimba ezo, omanyi ezo nazo ziteekwa okujja, ye yatandika nnyinimu. Aha, kati awo Kubanga yali ku Namulondo. Yali ku Namulondo. Atudde n'akayimba ne kaggwa, naye bwe tubeera Kati eno eno ewaffe, tugamba nannyinimu. Nanyinimu. Tukuba ku baana. Sebo Saalongo, tukuba ku baana kigongo bba. Olwekyo gwazimbye gwobeera nannyini nju eyo, nannyini muno. Kati nno nannyinimu ateekwa okuzimbawo ennyumba endala. Kati bw'oba tokyogedde nti maka. nannyinimu, ogamba nnyini muno. Olwo ennyini muno. Nnyini muno, nnyini muno mwali atamanyi. Kaakati ennyimba ezo zalekebwawo bajjajjaffe okukuuma olulimi n'ennono yaalwo, kwe tutandikira okumanya nti kino kitegeeza bwe kiti, era bwe tukyogera tuba tutegeeza kino. Kitegeeza kino. Sebo, genda mu maaso. Kati nno tulina ennyumba eyo mu maka. Mukungu Sozi, ennyumba eno lwaki tusooka netugiyita ey'obuko ekisooka? Ah, weebale nnyo muganda wange. Ennyumba eno tugiyita ey'obuko. Oyinza ogiyita erinnya eddala, mmwe muyinza okubeerayo n'erinnya eddala eyo ewammwe musaza lyammwe oba amasaza ag'enjawulo, naye erinnya eryawamu tugiyita ey'obuko olw'ensonga nti ekigendererwa kyamwe kyayo ekisingira ddala obukulu, wadde waliwo n'ebigendererwa ebirala, kwe kusuzaamu abantu abalina obuko gye tuli. Nolwekyo nga tebateekwa kusula mu nnyumba yaffe eri gye tuyita ennyumba enkulu oba ennyumba ennene ey'awaka. Kakati abantu abo abazira okusula mu nnyumba eri enkulu ennene, eno yebeera ennyumba yaabwe, okwewala okubatwala nti oba obasuze ewa muliraanwa oba obapangisize, kubanga tomanya kakati bwe banaatuuka ekiro saawa 7 nga ne munywanyi wo yeebase dda, Omuzuukusa. oba nga ne loogi we waali bapangisiriza ensangi zino nga nayo baggaddewo, simanyi oba nazo baziggala. Simanyi. Kakati singa baba baziggala, bano ne batuuka nga bamaze okuziggala, oba ojja kubundabunda nabo, oba ojja kuswala kabe kasinge obasuze ku lubalaza nga munyumya. Naye nga abantu abo betwogerako Baliwa? Kuba abantu abazira ennyumba eyo, abazira okusula mu nnyumba, be baliwa? Nsaba Tulinamu abazadde ab'enjuyi zombi. Abazadde b'omwami n'ab'omukyala bazira okusula mu nnyumba eno ennene oba ennyumba enkulu. Eyi, yongera okittaanya. Naye anti tuwe ekyo, tufune ekyokulabirako. Katugambe. Ah, ah, Nze so bazadde bange. Kati Sozi Kirwana ye nannyinimu. Sozi Kirwana alina omukyala. Kaakati kitaawe wa Sozi Kirwana azze, ajja kusulawo. Azze kusula. Azze kusula. Tasula mu kasolya ka Sozi Kirwana ne mukazi we, asula mu nnyumba eri ey'obuko. Eri. Omuzadde atuzaalira mu Kasozi Kirwana, naye bwajja, oba maama oba taata, era nabo basula mu nnyumba yemu eyo. Tekategerekese kati? Kategerekese. Era okukwongerako obugazi nti bazadde bange bonna abali ku lubu lwa taata, bataata bayinza okubeera bataano oba 10, omuntu yenna gwempita taata Tasula. tasula mu nyumba eyo. Omuntu yenna gwempita maama tasula mu nyumba eno. Omuntu yenna mukyala wange gwayita maama oba taata tasula mu nyumba nnene, nolwekyo asula muno. Ate n'ogwo omutendera ne bwe tuguvaako, n'abasika baabwe nabo tebasula mu nyumba nnene, olw'ensonga nti nabo babeera bamaama, Babeera babeera bataata. Babeera abadda mu bigere byabali abazira. N'olwekyo omuganda oluganda lwe terukoma ku ono ng'abazungu. Abazungu be balina bino cousin, simanyi cousin sister, Era nabo bwe buwangwa simanyi bwabwe. Uncle. Obeera ne taata omu ne maazi omu, abasigadde ba auntie na ba uncle, period. Kakati bino ebi bano abaddirira bonna, abo bonna abagwa mu lubu lwe lumu ne bazadde bange oba ababasikira Bonna oba baganda baabwe oba bannyinaabwe, bonna bazadde baffe, tebasula mu nnyumba. Oleesaako abazungu kabadde kakulabirako kalungi. Abazungu balina omuntu gwe bayita bastard. Bastard ye muntu bw'azaalibwa nga tamanyi taata amuzaala. Kitegeeza nti ku nsi talinaako father, alinako mother yekka, abasigadde ba uncle. Naye mu Buganda taata nzaala ne bwe mba nga simumanyi, bba wa maama abeera taata. Ne bba wa bamaama bonna baganda ba maama Babeera era bataata. abeera taata. Era tugamba nti alina nnyina omuto. Tabulwako Tabulwako kitaawe, tabulwa kitaawe. kitaawe. Ekigambo bastard mu Luganda tekiriiyo kuba Tetukirina. obuwangwa bwakyo tebulina nsibuko. Wano wano. Wano. Ewaffe wano. Ekyo okukiyiga obulungi nakiyiga mu mwaka gwa 96. Waliwo omusango ogw'amaanyi ennyo. Gwa bastard. Gwa Ngujjukidde. bastard. Nsoboka nsambu Omukulu mugujjukira. yagwogera awo mu Balooya bajja ne bansangayo mu ofiisi ya Profesa Walusimbi mu Makerere University nga tusoma mu ngeri okusoma bwe kubeera. Profesa n'annyonnyola, era baagenda okuvaawo nga bagambye kaloopa musango nti jjayo omusango, Nsubuga Nsambu tannakuyita bastard, yagambye nti oli mujja na nnyina, ng'abo banjawulo nnyo. Ekyokubeera omujja na nnyina tekikufuula Tekikufuula bastard. bastard. Aa, ekyokubeera omujja na nnyoko tekikufuula bastard. Otegedde. Kati oyo maama, bamaama abali mu lubu lw'abamaama bonna kubanga n'abo abayita maama senga baba bamaama. Kakati nga Viola Nakiseka, Baba maama bannyoka. oyo. Kati maama oyo bw'ajja ewange tasula mu nnyumba yange. Oyo nnyoka awedde emirimu. Ate ne taata bba wa maama Nakiseka oyo Kitaawe awedde naye emirimu. taata, nolwekyo era bw'ajja tasula mu nnyumba yange, asula mu nnyumba eno. Ey'obuko. Nkitegedde nnyo. Maama Viola, nkuweereza puroguramu. Awuliriza ali awo. Kati Gayaza. asanyuse era naye okuzaala. Naye Waliwo mange gwe sinnalabako ennaku zino, ya maama Aida Nakyejwe, omusika wa maama. Tujja kuwuliziganya nkonereko akasimu kayinza okuba nga kambulako, Mugenzi ne mwogera naye akange ku bwoba musika wa okalinawo maama. nkonereko twogeremukko. Simanyi bw'oli Mugezi ndudde. nemwogera ku basika ba banyaffe bano. Omusika wa nyaffe ennaku ezo yagenda n'alwala, abadde Dubayi eyo nga mulugonvugonvu, handudde omulaba ku mutimbagano ba kwali. Kanzireyo munoonye. Nja munoonyako nja. Era bw'ajja tasula mu nnyumba. Tasula mu nyumba, alina kusula eri ku gundi endala. So kati abo be bazadde. Abo be bazadde ab'enjuyi zonna. Ab'emitendera Gyonna. gyonna, ab'enjuyi Mwana zonna. wattu, ate twerabiddeyo bassenga, era nabo basenga nabo Basule. era bali ku mutendera gw'abataata. Nabo basula eri. Nabo basula eri. Mu nyumba eri endala. Kuzimba Endala. sebo tumala gagamba nti nzimbye enyumba yange. Nebikoma awo. Nebikoma. Bw'ozimba enju, wateekwa okubaawo ennyumba endala, oba muzigo guli gumu oba giri esatu oba kuba enfunayo yejja Naye waakiri wabeerewo. Omu ajja gizimba ng'agamba agiyita sitoowa, naye yadde ogiyita sitoowa, bwe binaatuuka ng'ogenza okula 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 Bajja nogyongerako, bajja kujogera ho kwabulako omuzigo, okakanange gye wayita esitoowa obiggyeemu, ojambudde evudde mu bwesitoowa efuuse ennyumba y'obuko. Kati ogwo omutendera gw'abazadde tugutadde wali, ate omutendera omulala ogw'abantu abateekwa So okubeeramu. zikirwana yabimanyi. Abajjwa bano. Ah, kati abajjwa naye mukimanyi nti ekigambo mujjwa kikyatawaanya abantu bangi nnyo obukadde n'obukadde. Kitya? Anti kati abantu tebamanyi mujjwa, era obujjwa bukomawa, butambula butya? Kubanga waliwo nabadde nze bwe ŋŋenda ebukojja, Eh? Mbeera mujjwa waani? Kubanga waliyo bakojjange. Wali ekyotera bakojja mbuga baziwa bali awo bafather Makanga. Bwe ŋŋenda eyo mbeera mujjwa mu bafather Makanga oba mujjwa ewa Danze? Kati nze Kuba nze nzaali kandukuviire ku ntono. Awo njagala abajjwa bano tubategeere. Kandukuviire ku ntono. Esebo. Ye entono yeeruwa? Entono? Entono bw'ogikuba bwoti, olwo oba otandise okuginyumya, naye kati tetuli ku Wano TV. Wano tulinawo Eva Ntono, Eva Ntono, naye tumuweereze puroguramu eyo. Kati ate oyo ye Ntono. Ayinza obutagitegeera. Kati bw'oba olumuviira ku ntono, kati munenga, ah! Kamwambalidde. Munange. Munange tugize. Kati engalo eyo gy'ofunya oba yene nva mu mba gye batera okufunya, oyo olunwe. Si lunwe luno, lunwe. Nva mu mba yeruwa? Nva mu mba yeeno eya wakati, naye nga Sooka olunwe olinde. Olunwe Lunwe. nva mu mba. Olunwe ye nva mu mba. Olunwe. Naawe. Nva mu mba. Eno nteevuunya. Ntevuunya. Ati kale. Gwe era oli bwagga nti gwe n'alukusongamu ne luva mu bunwe. Aga, nva mu mba, anyenyaza na ku kkono neddyo. Kati tutuviire ku Kati olutuuka ku nga ntono zibu. Nga muzaala omwana wammwe ow'obuwala. Kati we mumuzaala omwana oyo, nga naye atuuka ng'azaala, naye bw'azaala azaala mu kika kirala. Atyo awo tute mpola, lindako mmale n'okubiwandiika. Omwana omuwala azadde tasobola kuzaala mu kika Tasobola kuzaala mu kika mwe baamuzaala. Azaala mu kika kirala. Kyokka ate mmwe bakadde b'omuwala, ye muzzukulu wammwe gwe mumanyidde ddala nti ye muzzukulu w'omwana wammwe Gw'azadde. ow'obuwala, yamuzadde, tabuusibwabuusibwa. Kituufu. Kyokka aggyibwa mu luggya mwe muno, mu nju mwe muno mwe muva, obwannannyini ne butwalibwa awalala. Ekimuyisa omujjwa bwe buggyibwa, bwaggyibwa wano, yadde muzzukulu, naye si wa Agibwa si waawo wa nkomeredde, ti yadde obuzzukulu muzzukulu nnyo. Naye wano aggyibwawo, obwannannyini bwe buli eri mu kika gye yazaala. Era ekimuyisa Yazaalibwa. omujjwa, ekigambo nga Kujja. kiva mu okujja, to Okujjwawo. remove, Okujjwawo. ajjwa wano n'atwalibwa wa awalala. Kaakati mmwe bakadde b'omuwala, bakadde b'omuwala, mumuyita omwana oyo, omwana wa muwala wammwe, mumuyita muzzukulu omujjwa. Omuzzukulu gwe bajja wano, Omuzzukulu n'afuna engundi omujjwa, era essaawa yonna aggyibwa wano, ab'ekika kye ne bamukola ki? Ne bamutwala. Ne bamutwala. Gwe mwannyina w'omulenzi, bwe mwazaalibwa awaka, bwe mwazaalibwa awaka n'omuwala eyazaala omuzzukulu ono, Omuzzukulu oli. Gwe ate ye taba muzzukulu, aba mujjwa butereevu. Kyokka emikolo gyonna agikola eno ewa jjajjaawe ne mu bakkojjaabe. Oba ntegerekese? Kakati Jjajja azaala maama w'omulenzi ono oba omuwala ono amuyita muzzukulu omujjwa. Oba ntegerekese? Mwannyina w'omuwala bwe baazaalibwa awaka wano, yamuyita mujjwa bujjwa. Era ne bw'aba naye azimbye amaka ge, akolayo emikolo, kubanga mujjwa, mwana eyazaalibwa mwannyina. Omuyita kojja. Bano abakazaala muwala, omwana Bajjajja. ono naye akolayo ogw'obuzzukulu obujjwa, Obujjwa. yadde nga nabo baba n'abaana b'abanyinaabwe, era naye Abasobola abeegattako. Kyova olaba nga abajjwa bwe bakuŋŋaana, mbaamu abajja nga bazzukulu, ne baamu abajjwa nga abo bayitawo kojja, ne baba abajjwa nga bayitawo jjajja. Oba ntegerekese? Otegerekese. So kitwala Naye olina nga engeri gy'okitwotuludde bw'oti. Ya, kakati naye nga Nendowooza oba nga Ayingiza kizze mu bwongo. Kizze, naye nga mu bimpimpi nti nze emikolo gyenkola, nze emikolo gyenkola ewa jjajja nga azaala maama, Azaala maama. Gyenkola Oli yeegyo. muzzukulu omujjwa. Gyenkolayo ng'omujjwa, Ehe. ate ngikolayo ng'abo abamuyita kojja Nabo weebali era Naye era be bakulembera, nze be nze bakulembera. nvaako Kati mabega. bw'ayita jjajja ng'oli muzzukulu omujjwa, gw'obeera mabega w'abano abamuyitira ddala kojja. Obutereevu. Obutereevu ne mugenda. Nolwekyo Bwe kuba obujjwa kukooza. mulimu emitendera, Eh, emitendera bwe muyimba ebiri. mbogo mbogo kyewaggulu eriza Mugende, mugende. Kati bali abayita gwe gwoyita jjajja nga bo bamuyita kojja, be bakulembera abayita kojja. Gwe naawe eyazaalibwa omwana ow'obuwala awaka ng'oyitawo jjajja, Naawe gwoddako n'ogoberera. Mwena Era muba n'okukooza n'okugjawo Aha. amasanja mukolera wamu. Mukolera wamu. Omuntu oyo tateekwa kusula mu nnyumba nnene. Ennene. Alina Kyova olaba nga kufuuyira. bw'aba omwana ow'obulenzi era bakugamba olw'okuba nti mujjwa, omwana nga maama yazaala omuwala, omuwala n'azaala, kati bambi olw'embeera omuwala yagenda Dubayi kukola, akalenzi bakalekera jjajja waako nga kazzukulu kajjwa. Tekateekeddwa Kusula. kusula na jjajja waako ono oba okumufukira amazzi omusulo, kubanga ko kako. Essaawa yonna kitaawe waako eri gye bakatwala singa ava mu nsi, kamusikira. Kituufu. Kazaalibwa kako. Nkulabye. Kali Okitanyiza bulungi, kubanga naye omuntu ayinza okugamba nti kakati ate omwana ono muwala wange yamundekera, muwala wange n'agenda e Dubayi oba n'afa, nkole ntya? Tajja kusula mu nnyumba eri yabuko kuba tannaba kutuuka kusula yekka. Eh, bw'aba Naye yeegenderezebwa. Yegenderezebwa era muka kojja ekimuyisa jjajja ne kojja yennyini jjajja, kuba kojja asobola okusikira jjajja omusajja n'afuuka n'afuuka jjajja. jjajja. Olwo gwe yawasa abeera jjajja omukazi, kyekigambisa muka kojja. Tijajja. Bajjajja. Eh, nze nange nakula bakakojja mbayita Mukyala. Nabayitanga mukyala. Mukyala, era tubayita Era mukyala. neebuuzanga lwaki mukyala, lwaki mukyala, ng'ate mpulira ne maama naye abayita mukyala, ng'ate seddira muziro ogumu ne maama, nengamba oba kijja kira, naye bwe nkuze nendaba nga ono mukakojja Ye mukyala. Ddala mukyala, kuba abaana bazaala abawala ate bwe basikira maama. Be basikira maama era obayita maama. Nolwekyo bamaama. Bamaama era oyo Nolwekyo- azaala bamaama jjajjaawo. Abamujjajja ate mukyala. Jjajja mukyala. Kati nno, Kiyinza okuba abajjwa- omuntu omu kiyinza okumulema okutegeera, naye ajja akitegeera oluvannyuma, tafaayo kasita tukikonyeeko. Kasita Ate Ogedde ate omujjwa. ebintu bino nze nange byankalubiriranga, naye okusooka okusobola okubitegeera obulungi nabyezzangako nga Nga nze ggwe. omu naye nga kakati kojja ntalo ono abaana bazaala zaalwango zaalwango muyita maama Muyita kubanga maama. ye yasikira ne maama, n'olwekyo Eh, kojja ono afuuse jjajja. Afuuse jjajja. Ate ne mukyala we bulijjo nakula muyita mukyala. Mukyala. Mukyala ddala jjajja. Ddala jjajja, kuba jjajjaawo abeera Azaala mukyala. mukadde wange Eh. n'abaana abalenzi bazaala bakojja. So abajjwa eri abo baba nga bakyali bato babakulekedde. Basuulawo naye nga Baba babeegendereza. Bakwegereza, tosula naye, Tosula tomuweeka. Ebyo abalala nze anti Nsozi Kirwana yabimanyi. Kati abalala Kakati- batula eri. Bakizibwe, bakizibwe. Esebu kati kizibwe. Kizibwe yani? Nekizibwe naye eyo olaba mujjwa nekizibwe Eh, ne ababiri abo mujjwa nekizibwe abatuwuliriza bibatawanyiza nnyo, naye ono yabeera omwana wa ssenga awo. Aha. Ate weewuunye era yasigala akuyita ate kojja oba Okuyita maama. kojja, Naye gwe olw'okuba nti muwala, muyita amuzaala maama. omuyita ssenga, yabeera kizibwe. Bamuteekako nnyo omuzizo ogw'amangu ennyo ogw'obutamukwata mu kiwato, mu kiseke. kuba kizibu, kizibu Mu nnyo kiseke. okumwewala. Anti Akuli kumpi nnyo. Ate takuzira. Ate owulira nga atakuzira, nga kizibu Buntu nnyo. bulamu. Eh? Buba buntu bulamu. Nga kizibu nnyo okukuuma obuntu bulamu. Ekituufu tukigamba abatuwuliriza nti oyo ekiteesaawo emizizo egyo buntu bulamu. Buntu bulamu. Kubanga mu Buganda ebika byotateekwa kusemberera nnyo kyekikyo n'ekyannyoko, ebisigadde eno buntu bulamu. Kati oyo kizibwe Omwana azaalibwa sengaawo. Azaalibwa sengaawo. Azaalibwa sengaawo. Mm. Kati n'olwensonga eyo bakizibwe, kati bakizibwe bwe baba nga bazze kusula. Kaakati nga tonaba kukimalayo nga bazze okusula, bajjajjaffe okunoonyereza kulaga nti okuggyawo obuwemu naki n'okuboola, kizibu omuntu ono okumwewala okumwagala, kuba buli lw'onoonya oluganda lukubula. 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 Kati era mu buzibu mwe mwava erinnya erya Kizibwe. Kizibwe. Kati bwe bamala okufuna erinnya eryo erya Kizibwe, ne bateekawo mangu ye olwamumanya, ne bateekawo mangu emizizo egimukugira nti yadde temweddira gumu, bw'onoonya oluganda tolufuna, naye omuzizo ogugamba togeza na kumukwata mu kiseke. Kati ekiseke kibalagirire, kubanga abaana abato bayinza obutamanya kiseke. Nze nno okulagirira kwe kusinga okunkaluubirira. Ani ayinza okunnyambako? Kirwana oba Kwata omukono. Kaakati abambala esaati ez'emikono emiwanvu, essaati ye ey'omukono omuwanvu wennyini weeteekeddwa okukoma kyekiseke. Woosiba essaawa. Woosibe, aha, essaawa Oba akakomo esibwa mu we kabeera. kiseke. Oba akakomo. Kati emirundi egisinga abantu abaagalana, oli bw'aba n'asika munno mujja mu balala, akwata mu kiseke. Akwata awo. Awo wennyini. Wajja nkubuulire, kaakati abantu bano olw'okuba nti babeera wamu, bakuliranga wamu, teri atya munne, naye banoonya oluganda. Nkuyita nti gwe weddira ki? Nti nze ndi wakima, ate gwe oli waki? Nti Ndira mutima. Nti nze ndi lwassanga, oli wanjovu, nti ye. Nti ki ekitulobera? Aha, nga kizibu abantu abo okwewala okukola Ensonga ezo. ensonga ezo. Kati olwokubanga kizibu, omuntu oyo bamuyita Kizibwe, baga nti akati ye tumutambulize mu mateeka ge gaba gabafuga. Muyinza otuwa- Ya, n'olwekyo tomukwata mu kiseke. Tomukwata mu kiseke. Tomufukirira nakumufukirira. Mugenda kulya mmere, nti omufukirira amazzi anaabe mu ngalo. Ye. Temusula. Tomufukirira mu ngalo Tosula olw'ensonga naye, tokkirizibwa kusula. Tosulira ddala. Kaakati bw'obanga Tosulira. tewamukutte mu kiseke kumujja mu banno, kumuzza ku bbali mukuba kaama, lwaki osula naye? Aha, olw'okulira. Ekyo kyekyateesaawo amateeka ago ag'amaanyi Bakizibwe. getuyita emizizo. Kyekibateekesa mu nnyumba eyo ey'obuko. Okwewala, Okwewala okutwalibwa mu kemebwa. Aha. Kubanga weewuunye nti mu mbeera ez'ekika kino ng'abaana bakula, eri abaana abasobya nga tebategedde era nga tebagenderedde, naye ne bazza emisango. Kati mu mbeera ey'ekika ekyo ey'okuzza emisango, ng'ate waakiri mwannyoko ye tebamukugaana kumukwata mu kiseke, era abaana abamu Okula okimanyi nti okula okimanyi nti mwannyinaze. Mwannyoko, era abaana abamu nga tukyali bato osula ne mwannyoko, tewali na mbeera yonna gye musobola naye oli olw'okuba nti obwongo bwo buba bulaga nti ono muntu wa walala, ate nga yava mu musaayi gwa ssengaawo, sengaawo bwe bazaalibwa ne kitaawo, nga balaba abazungu bagita oluganda oli far fetched. Kati nga bagamba Okunoonyereza. Lwekyo mu Luganda Okugattagatta. tetulinaamu embeera ya far fetched. Omulinako oluganda, alimu omusaayi gwa kitaawo, Gulya. kubanga yazaalibwa ssengaawo bwe bazaalibwa ne kitaawo. Kitaawo. Oyo omwana oyo mulinako oluganda, Kizibwe. Kati awo nno abo abaana bakizibwe basula eyo. Twesigazaayo eddakiika emu. Lwaki Oliwo obudde n'abako. Enkya we butudduka? tukomerawo, tutandikirawo wennyini nyini kubako n'abalala abateekwa okusula mu nju eno. Ayi Katonda, kuuma Ssaabasajja Kabaka, Ssaabasajja Kabaka, Ssaabasajja Kabaka, Ssaabasajja Kabaka.